mbalamusizza uh, mikwano muli muti eyo tutandikire we twakoma being a product of two strong dads allowed me the luxury of observing the effects different thoughts have on one's life i noticed that people really do shape their life through their ebiseera ebisinga infact byonna byonna ebbanga lyonna byosinza okwesibako mundowoozayo kyoli kyokkiririzaamu kyoli oli mwavu anti olowooza bwavu oli musiru anti obusiru bwolowoozaako olaba ddogo kitegeriza byetambuliramu byetwesibyeko ku mitwe byetulowooza buli kyolowooza wonna mumbeera gyoli oyina omulimu toyina mulimu oli mwanamuto oli muntu mukulu osoma tusoma wasoma tewasoma kyewetise ku bwongo kyoli kuba bannaye etwetegereza embeera eno wali badde ogamba mbwe abasomye be bali obulungi osanga abasomye nga bali bubi nyo ddala nno nga bakoze profession zetwegomba ei professioni zetwegomba nga zibalina naye nga bali bubi kyokka te noosanga abasomye nga bakikuba nga bakiteriiza bakikwata wenawelowozamwetugambeki bameka banayi emusane kukubo oba emuwulira ngatibasomb bso bakoma wakati nga nabo bakikubakatitugambetetusome kyoka ate mwana wattu ati era waliyo abatasomaatenga bali mub tuletere byakulabirako bgttbatutandikirak amaze m ebanga eenng ali waggulu kuntiko yabaziina yakoma wakati tunua kukyalokyo tkmwenauganda tnkkyalok abasinga abatuwa emirimu tebamalayo kusoma naye bakozesa betemade ddayi olowoozaolowooza abalina ddiguli omanyi byetutera okutambulamuek naye mozeeyi kirmira yagamba wano mukubagagga bafe euganda owaayi mw emirimu gyemunyomaffe mwe tugye esente ndowooza tulabe endowooza tugenda gifuga tutya tambula nange wetegereze endowooza tugifuze tutya oli kyoli lwanduwuuza abamu balina essente nga tebali badde nazo naye endowooza nga yezibafunisa omuvubuka wange omuyabadde pakastryakalabeko ku facebook oba endooza era yeyakampereza nga ndaga obulamu bwabawansolo n'akugamba gilaf yesingamu obuwanvu enjovu yesingamu obunene mu jjango n'akugamba haina yesingamu obugezi kita yesinga emisinde naye wampologoma atalina kyalina bnynaku ebyo byebagize yekabaka wabansolo munsiko nkunynyw ampankulmbera banne lwakuba ali mumalirivu munsonga ezisinga ebirowoozo ye yamanyi buli kimwakisobola eero wasinginga ekiuya ke kino baaba zonna ensolo zimuwa ekitiibwa nakugamba careta okutambuza abamu bigiramu kulowooza olowooza kigolowooza walemererwa oba obulamu bwobukutuutya biki byolowoleza ensi eno biki byolowooleza akalulu biki byolowooleza uganda iki byolowoleza abantu abakwetolodde ate abaanabo ate obulamu bwo ojjakulaba endowooza yonna gyotambulirako abasawo bana webaa bagezesa eddagala lyabwe bana daalmpeke gyebateraokybasanua sukaali bagenda nebamusanusa nebakolamu empeke ne baddira empeke yaabwe eri gye bakoze okuwonya obulwadde ne ssukaali ono gwe basaanusizza naye mu kuzuula kwabwe ku sayide eya saykology omusawo yakwata empeke eya sukaali omulwadde ngazze alinamu olusujjasujja omutwe gumuluma ne bakozesa endowooza ye y'ejjanjabi kuba ebiseera ebisinga mutuufu katonda yakola obulamu bwaffe nga tusobola okwejjanjabiranmuddala ne bamuwa empeke naye nga tebaddagimuwa bagyogererako ebigambo noempeka ogiraba teriya lyagimiza okugjako nga yawona olugiteekayo bweoti owonerawo nkugambye bwoogimirabweoti negenda mu lubuto bweoti bakuba omubiri gonnana eyo zaayoza mubiri gwonna nejjamuka nebazanyira ku bwongo bwomulwadde omulwadde olwamira empeke ya sukaali t olwagiteeka yebasoo nebatandikirawo ekyali mukama wano owulira otya omwana wattungira akwata amazzi nanywa amazzi nayiwayo ebekkirira wnab owulire otya mpulirawo nnoku kayawulo nayi nga mpeke ya sukaali nebamugamba kati wumulamu ati nogeda kulaba aba gendaykateeka wat me kati waliwo kmpulira nolutyo tui luzze ebagamba webikke malamu amazzi gano woloke weebikke empeke ya sukaali agenda okuzukuka nga mulabu wajjo lwabigambo bino bebataddeko endowooza era ojja kulaba ebiseera ebisinga abasawu babakuwa eddagala balina okuwooyawooya osoka kakane eddagala liri rikole mwana wattu teligenda kukola ngaobwongo bukyalimu okubuusabuusa olowoozaki obulamu bwobulabu otya olina ntiekateekaki geolaba ensieganye olaba oweddeyo nga wonnaoli mu bbanga olina mikwano tolina abantu olowoza ki banaitwala buli mbeera yonna waliwo agirimu ngaali bulungi waliwo naginonya obunonya mwana wa embeera gyolimu nga waliwo agiyigga agamba bwatuukaawo amiina embeera gyowulrayo gyowulre kunyga ngaagamba amiina enene nagamba for example my poor dad always said i'll never be rich and the, uh, the prophecy became reality kuba yayitirizanga nzasigenda kuba mugagga era obugagga sibusobola era yafa mwavu my rich dad on the other hand always referred to himself as rich yena yerabaninougagga lahewold say things like iam arich man an rich people dont do thisfu uraichawafe wanowe tuja okulaba munkomerero bombi bamalira waubaano wetubalabirako wano muntandika bali batandika butandisi ono omuvubuka waffe obtkosaki wasomera ebintu bino ku bataata ab2no baali batandika butandisi kariya yaabwe ku myaka 9 atandika okutunyumiza olugendo lwe luno so gye twamalira era tugenda kulabayo bombi baakomekererezaawa bigambo byoddiŋŋana bye weeyogerako weerabanga ki weerabanga eyalemwa buli kiseera gwotambuza kulemwa n'abantu ne batandika okukkiriza oyo tasobola nayemirimu tegijja kujja gyoli kuba tosobola byotugamba byoyogerera era byebikuli ku mumwa nawe etuuka ekiseera n'okikkiririzaamu gyokoma okulagambe osobola neensi nayo etandika okukulaba mbwe ono omukulu akola ki asobola n'akugamba even when he was flat brok after a major financial setback he continue to refer to himself as a rich man emirimu gyene bwe gyagootana ne giggwawo kati nga covid we yatukoze n'atuggalira businessi z'abantu zaggadde byonnabyetubadde byetugenda tunoonyezaamu kassente ebisinga byaggaddewo asigala akugamba yindi ndi mugaggatikii kijjukira ndowooza era gyakoma ogyegamba gyakome okulowooza mu ndowooza entuufu nga bwetugenda okulaba kyaggwa kitya n'akugamba he would cover himself by saying there is a difference betwien being por and being bro waliwo enjawulo wakati wokuba omwavu nokuba nga tolinamu musaayi tolinaamu kasente era ebigambo ebyo byanjawulo bro nobwavu ba nga tulinamu kasente nanga tekitegeeza mb oliki o nakugamba brok is temporary and por is eano wabutabaamu nakasente kabaawo kiseera era ffenaabasinga wabeerawo woba nga tulina kasente neengeri oluvannyuma omala n'okafuna kyokka ate waliwo bayaa basigala nga kigenderera igenderera erisinga tasobola kubyetuusako mu bulamu bwe mipadad wod always sa i am not interested in money ngeri abamu bwe bagamba myipradad wod sa i am not interested in money or mony eno matte myrichdad alays said money is power ng'oggyeeko abazikozesa obubi naye mubutuufu wobaamu n'akasente bannaye buli abaddeko n'akasente tutwale ng'olinamu omutwalo weobaamu n'omutwalo waliwo kyegendereza mbu enjala tekuluma naye baawo nga tolina awuwadde ekikumi wagenza okukola otunuulidde lanci tewafunyeeyokootunda enjala ekuluma nowulira nga olubuto olukunyola nolliri nomala noolya naye bwoobaamu nakasente mwana wattu baleeta emmere nga apetaiti teriiwo nga naye breakfat tewagiridde jjukira oleseemu endowooza anti gundi waali kati ono puwadaadi ate era wegendereze bonna abaavu abasinga bye byo ebigambo byabwe ze ŋŋombo zaabwe yua wali omusajja yaggambye weewuunya bwe tuba nga tulekedde abazadde abaavu okusomesa abaana baabwe ku bikwatagana n'essente olowooza babasomesa ki taliyekkooyo abo babanzibe balidde sente za gavumenti awo bazimazeewo omukisa gwange gundi yagenda nagwo oyo yankotaogira oyo yanemesa omulimu oy nobuga yavwe bonna naabuzingira omwo kati akugamba asaasira abataziina beki be basomesa abaana baabwe n'akugamba oneyisower bannaayo akasente era mukalabye ebintu ebisinga kati e uganda bitambula na ssente ate leero twekamubukaku corruption ke tulina akalungi wa toyina era bwogendange ogambameogenda kukozesa bigambo osigalawo buuli wofiisi gyogendamu olina okulekawotekabtbiakutambula leeta ezafairo lt but zirina amanyi agenjwulmnyi agenjawulo naakugamba the power of our thoughts may never be measured amaanyi gebirowoozo mu mutwe byoyina banayi tosobola kugapima tegalina bipimu kuba gega kutukozesa buli kyowulire ekitambula birowoozo byo gamba but it becames obvious to me as a young boy to be aware of my thoughts and how i express miself faayo nnyoolabe byolowooza n'engeri gye weeyolesaamu eri abantu kyekigenda okwoleka mu bulamu bwo ne mu byenfuna byo ekifananyi kyoyolesaki bigambo kieegm kibyogamba abantu kugge ukira abasinga tubamanyirabyo emtugamba kiketukulabakabandu abamuyiza nk ye temumanyi yo byendinye yikigelnkirina kdzi kin kirinawo aka contenti mw'ali ne tomanyi kinneetoolodde wano so gyenkoma okulaga ekyo ekifaanani ate kikomawo ne kinzirira ye kaweefube wange nang' ono ka nkyolese gy'oli gwe kakitandika okundabanga weolabye nayongera n'akugamba i noticed that my poor dad was poor not because the amount of money he earned which was significant but because of his thoughts and actions tata wo omwavu teyali mwavu mbu sente zafuna zentono baalibamusasuzaddala kuba yali akola sprinat wa government mu education baba wa sente nyingis naye endubuuza yina ebikolwa bye byamufuula omwavu mudda nga bwe tugenda okulaba n'akugamba as a young boy having two fathers i became accualy aware of being careful wich thoughts i choose to adapt as my own whom should i listen to my rich dad or my poor dad? olonze <coughs> kuwulirizaane jukire mutani mutandikwa tagambya amagezi gonna gakirize kati gweotulemu olabi embeera yo n'ebirowoozo byo n'ebikwetoolodde kikyoyinza okuvaayo nakyo ne kitambula weesalirewo nga ggwe ffe tetukumanyi nnyo oba oliawo so vaayo n'ebintu byo ffe abasigadde tuwulirize ekamu ggwe byolina kubajjukira ggwe weemanyi okusingaffe ffenotukuwa byakundowooza byakulabirako bibaddewo gwe bikozese weesitule bikozese weesitule akugambye beera mwegendereza mukyonna kyolowooza oba kyosazewo okubeera nga olowooza ondowolezaki oli omulowolezaki werowolezaki gwinga ggwe ate ensi yattu uganda olowoozaki after kalulu olowoozaki during kalulu ndowoozayo bwolowooza obulungi n'okyuzinga bulungi embeera egenda kubeera ntangaavu kaweefube gwe tuliko ono kukyusa ndowooza baneosobola okubeerawo n'ebintu nze nebimu bineewuunyisa waliwo ebintu nga wabigubiridde omuntu bulijjo gwe weegomba nga wamuwadde akaseera akanene n'omusemerera weewuunya ne byali nguolagira ddala bujja ekifaananyi ky'omulabirako si kyali lwakuba kyogge kyobadde olowooza kyomuti suuli ndowoozayo webala ennyo kubeera nga ompuliriza tunaatandikirawo omulundi oguddako